yamukozesa kati saawa zino bannamateeka ba Muhammad Nsereko baani abo bonna bali bavuddeyo baagala kumanya ani yakozesa omwana bwabanga ali avunaaniwe ane ffenna batwegattako temuza nti tuli mukamera bantu batwegattako nange neegatta. Polisi ya Uganda ne Mama Faina abatabukidde Muhammad Nsereko. Kati nno bano bagamba nti ekituufu kyandibadde amazima ku mwana. Ebyaddala bw'owuliriza Muhammad Nsereko ye agamba nti omukyalo ono ekintu kyali mu kukola naddala nga Muhammad Nsereko yagenze mu kkomera naba ng'asisinkana Hajji Buterevu. Ebyaddala bano bagamba nti nga looya abadde talina kubanga atekinga side Muhammad Nsereko bwe yasisinkanye Hajji sooka owuliremu kati ne Mama Faina ono amwambalidde. Hajji tunyumiza, Hajji olunda byeko, afukamidde n'akaaba amaziga nga mayitirivu. Mu luumu mwe nali nsula balina luumu gye tuyita famire luumu abebulaya mugimanyi baddi ebitanda kati oboze n'abaana bateekako buddeeka okutegeera ngoze ne famire kati nayina abagenyi abalina okunkyalira abadde bali balina okukolako ne ngamba kangezise kati nagaawo abalongo kati ne mbizeka nenninya akatanda akokubi nentuka akatanda akokusatu akatanda akokusatu balekenkana bwekati bwekati kati nengamba omwana oli mutono kuba muto ekitegeera mutono kuba muto kati nze neneeba kanembeera nga Hajji kuba Hajji tubula kwenkana netandika omanyize mbabuulire nze njagala nnyo okunoonyereza noonyereza paka kusemba kyegolaba sitakutekya Faina n'agende wa taata we taata we ayina omukyala nawasadde agende adda mubulamu bwe kubanga omuntu gwe saafumbirwa alina okubeera mu bulamu bwe omwana Faina yatocalinga omukazi nawunzika nga yeesala Faina obulamu nabuza neyeesala nkambolugaini taata we namugamba gwe gwomwana gwokwatako omumanyi gwe omwana gwewatusemera omumanyi gwe omanyi ebitibwa omwana ono byali nzoneye maama wange nzoneye senga wange nzoneye genda ba mumaka ago genda nkubidde kankulope wa maama we alo samuel ono manki akoze omwana we manki akoze omwana we kyegolaba nagamba tubeere tukuza omwana nemuga akwata omwana oyo mule mubonereze nemuga akwata omwana oyo nze nja kubonye omwana weyali natwala obudde netwala n'omwana nemubuza kiki kyobadde ogezaako okukola mukakitaawe nze sikagala ti nze mami atandise okukola kompetisoni omwana w'emyaka 8-9 atandise okutunka n'obujja ati saata wa agoba omukazi yasigalewo nga ye muganzi mu maka okitegeera okutunka n'omukazi munne sosaati gyetulimugiraba nti abaana batusinga amagezi batusinga obwongo madamu tomala budde guno kasita naguyingiddemu ne bw'onaasasula ebiyaaye nze ndi wanjawulo mwamuteringiyo ogenda kakasa
Ntinze no amount of intimidation ye egenda ko. Nakuba omulanga. Aja amaze eddakiika nga ttaano ng'akaaba, ng'akaaba bukaabi. Aja ayogedde ebigambo bino wammanga. Nangawa ntinzani asitula gwe. No situko kujia. Naga antina embula mbwenseno. Tojembe langa mama we chintu chaganye. Wamu nsiba ntubatono nyawa inzo kwa galo kusinga mama we. Huzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomiwe kitabo era omusomiwe dua. Nkosa choto chino. Choto chino kipa kita gomborola. Lwa alido kuchoto kuno kunyambira abantu bangi. Buli muntu ye nali nekizibu che. Oja kuchoto kino. Nosula kakabani. Nenku sabida. Buli ya inekizibu na dalamu abali ya ulaya. Nompeleza amanya. Nenga sula mchoto chino. Nenku sembele dua. Nenku jake vizibu na ibabiko sumbui. Walemele dua milimuchi dalamu abali ya ulaya. Abali munsimu na mu Uganda abali medwa kufuna visa nantegeze eri abana adamu nkozi sanko fuku choto kuno namalo kusindika nkofu yo negende ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalemo kufuna okuwebwa ajimiti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano ajimiti ngamba nyimidolo alero ngukumasira abana adamu bompereze biwandiko bina byo bompereza ngo liye bulaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapra nembisula munyanja nensaba Allah gwensinza asumulebe biba bikulemere awa visa ajifuna alemedo funa musajjo mulunja amufuna sange ba ku namba 0752 98 15 15. Aji wa lukumu lwenda nsanvu mu ebiri si musajja mukadde nnyo. Wamaze okumbuulira ensonga ezo era n'akaaba. N'agamba onalepo. Sikaaba nti olw'okuba nnyina amaziga mu kiwanga. Naye for the first time waje akaabi. Naba kumi mukomera ne bakaba kansoke mblocking kine kisiru simanya 256 remara fat yo stupid genda obasi byo yagala genda ononye byo yagala you are an idiot haji akabye abakumi mukomera ne bakaba nganyumye emboozi haji musajja musuubuza asuubulira Sudani e Burundi e Rwanda ne walala n'ebiseera ebisinga abadde atwala gas e Sudani n'ebifaananako bwe bityo. Haji mu bigambo byambuulidde angambye bw'ati